Sikukula matuwa msaini nze Uluwe nsonga muhimbi muto Aina talent, yali talent ni muhimbi mulungi Atelo kusinzira ku music kwa imbi yuko ni kwa ina mtisenge Yumuhimbi, yomu kubahimbi abanene awajia mumaisa Ubibahimbi bencha abadaka abamanya, nyudala Nsonga ndale yoku bide tulese wano Fenga kibo establishments Kutubande tumajide kumuhimbi nguwa itafefe gusi Kafaba mumaneji inga Era tuze wano okulina unsinga kind of yoyo kind of busy Ufenga kibo establishment city tuchangola na ye Ufenga kibo establishment city tuchangola na ye Mumugobye Tetumugobye etu terminate nze enkolagana ya fe na ye Mulugana mba mumugobye Tumate tumogobye. Tumweso nye. Soke tukene mwe. Soke tukene mwe nsonga za skuplama. Rachi msaini nze skuplama. Nemumu replacinga ne Fefe Bus. Skuplama haba mumanyi ba mumanyi. Ila ata mumanyi amuobu daja motegira. Skuplama muyimbi mulunji nyonyonyo. Aina talenti. Aine nyimbe nungi. Ate. Nsonga kwa ude nori. Tumwetegereza okumala ebbanga ile tukira banga tekijja kubaawo kitajja kubaawo abantu banyonyola nsonga kuletedde okwawukana n'omuntu gwe tubadde naye butaba obutali bwerufu kamba tisi mu Luganda adafu n'ennyumba kale ennyumba kale mukkiriza si kye kingese wano okwogerako size kwelaboratinga bagezze specifically kwanjula muyimbi mupya na kutegeza mbu fenga kibe establishment site tuchakola na FBM. FBM, wogama muno siche chivalesa watu veta gokumanya dar, buzibu wavu de wago kwa ukana na FBM. Temu mwata niko kola ndozo watu waitu vamu lockdown, something like that. Temu maze banga dini nga yao kanyene Arafa, no mutekinga on. Buzibu wavu de wakaba sakabu de kuchi. This one is there watu kiba agara. Ntandikire wanu. Fenga kibe establishment si umimbi fefegosi ya tutu ukirira na hatu saba kwenka teku FBM tutambuze kariya ye nindako kemwala wa talent we ya janga wanonya ya janga tunonya nienga nafe talent tujimula vamo ilo redi kwa tujimula vamo ila tuchima imo yungu bolonji kwa ya nichari wa fenga tuwe ila na ye ila ni tutandiko kola kwa tankira kuimba uwa buzibu bo Netulu kola, netukola influencer, netukola pretty pretty. Ya tuwa lituwa msubiza concert. Ya ne concert na wye njini netuji kola. Okay. Kati obuzivuva wa? Obuzivuwe wava. Obuzivuvula vika wava ku concert. Sivula vika ne obuzivuwa wava ku concert. This one is tie ya uwe ya labi kia. Watu wade tukwataka na buluji. Kabulichimu chitambula buluji. Bila tubibuka bulungi si wano ku defending ya mtu yenna oba kugeza ko ku subbrand ya mtu yenna di wano kwatula mtu awukanye naye olwo butali buki bwerufu ensonga ya concert twatukanga twagala okutegeka concert ne tunonya ba promoter batutegeka ne ba promoter nga tebatukiririza Netutukirira omwami omu mu media house emu Netumugamba tusaba tutegeke Natugamba tajja kusobola kututegeka Na ye chainzo tukolera kutuyamba kutufunira kuba sponsor na kutugaibinga Eranga mwecho chonna Tuino kubira unye sete zitandikachi Konsati Zengo mtu na ino kukiririza mu muyimbi wange Na ina we sete zibitandika netubitandika Nenga mwumanyi konsati siya milioni kumi obabili obatano konsati ya bei So nga sende tuetaga nyingi Na ina vitu liange vikalu nisinga inyumba yangele tufuna sende tulaninga konsati nekwa Na yu obuzibu wevwa ava ewaso kila dara Tutu kanga konsati tanso kuingiza sende Chomanyi sende za konsati singize chokofu na ziba za mameza Mameza ago tufataba ntu Sene batu wa sente. Ekati mkufata, omuyimbi atechiba batu bagu iwa nyongo omuyimbi ya batu ukiride. Omuyimbi, kabafata, kabamu wa sente,
Nenga wamwa sende simanya results bulungi ngwezi kwa zeti wezi for day of. Nene ngamba tukola fina tuli wamu. Tuja bi balancing anga share wede. Echitegera. Netukola. Tuka kuna kuluwa konsati. Twaina twali tusolozo mwami ya tuyamba kutufunila ba sponsor. Ya tuyamba na tufunila na bantua ba soloza kumulyango. Yafe twali wonga bakalabala bane te twaina authority. Sende ze twaina zimanya fina uluna kuluda kenkera. Kabuche nkera nga tufuna sente nga nze ya receive ngera nze ya zikuata. Nenga sente zo nilozi kwenso kusasura mabanja agarika sigadeyo. Nukuwa kubantu wabachi. Habana labali bakoze. Mechochikwa. Atuka mugamba sente za mameza tukoze tutia. Emeza meka. Kwa tunda emeza makumi atano. Tuwa inako eze milioni satu. Emeza makumi abiri. Nemeza za kakande kakande. Emeza asatu. Emeza atano wamu. Neku sente zeze emeza. Zengo omuntu. Namanya yako milioni kumi na tano. Zeyampa netuongera kwa kuteka mchi mkonsati kuruna kumbekulu na kumgaru mune kuruna kuruwa konsati renyini maja Boba zemu maiza mwafamu setemeka Usobolo kubala kwe zemkuwa defiga Kwa tundeze milioni satu emeza avili netutunda neze mwemwe meza makumi ya satu Katitunda kumuliango Kumuliango tuwa umwamyo ni atuwa basoroza Yatuwa Tutuwa zifrani kashi. Nenga tuina ni sente ndale zali zigenda ukufa na Uganda mwenanga mwini mbizinesi nga mwini mpate na shifu no mwoto. Chirunji nyo uwe ilufune buba mbizinesi uli wa muu. Ubate lia ava uwe wakana leka ya habana. Ubana aleka emirimu jako. Ubana kwata sende zena ziteka mchitu. Ngatako lirira kufuna muu. Kibo, baga amba walo sende ze minundi yemi singo kubonya abonya. Sende za federationi ni sente ze guru. Sende za federation ni neze guru sigenda pio girako. Yunga mwazi. Ya zoga pio girako. Nizozo sazi laba ila sigenda zo girako. Ya pio girako. Federation yaba wa sente. Atimu watu gamba yeta kwa mu federation. Yaba wa sente. Angola banze nganze kugambia sende za federation ni zombuza sigenda zo girako. Sizimanyi neze guru sigenda zo girako. Ya zo girako. Abazimanyi kuba ya zo girako. Kwa siri kwa nukogira kubia simanyi. Sende za meza zali milioni nsambu plus. Otugambi wafuna kwa mmeka? Nafuna milioni kuminatana. Kwa milioni nsambu. Muta. Zote nafuna. Atena zote nafuna zali za koze sikuwa kuzama. Gundi ya mwekonseti ya mwene fefebusi ya lieti ya ngamusa ininga. Tuwali tuliku percentage. Yesi jia kwa tukiriza wanakuwa bili confidential. Biali masega katiga febabili. Necho goma nyache na inofuna saachifuna. Osa hini nzo mbibi skupula mawuli. Wakavamu fefe biwundu. Oinabu kaka fichinti ono ate. Watu watu ninyonta alina nyingi. Skupula mawuli ya sovola gana. Wabikonde. Yochobo manya nzena yetu ya sovolo kulela tu ya sovolo kwa ata gana. Katuna nina wala wimishu mbogo cha kibo. Ngata tunda kubo za kucha skupula ma. Uzenganzi nandia tazo kumanya. Uo ya ukani dene fefe, kwa leto tumanyake uo ya ukani na yofisha, lewa dena mbade mwa ya ukani sailo. Ne uwa musangi, la gula vendela, ibade ya de ya de kunga uwa musangi. Yosi jake enda yonyomu, personality ya mtu, sakala ingi lila nyobu la mubu wa mtu, kumi tuye sikola kanane hebu tere. Ensonga zonaze ni mkugirako, njogira kunsonga za nkola kanane yange na yena vietu isemu, so. Kukabe tuwa ba mkonsa tuwa itomwezi gumuru tuwa tu kreditinga kwa usende za semba yoze safu na Atene waba wawe ya kukua atako shozi nga Azi imba tangamba Nyane wena tuka ngolusi ni national nezi jefu na Nezi nempeinga back nezi Nituzi nina usinga Turi fundinga Enda banga wote waba chigenda maso. Nenze ngo mtu fefebo sisimi na kubizibu kubira chari wange. Ne business wise, personalisi mina kubizibu ne business wise, tutusia sobola kola fena. Katichicho ya gara, o ya gara kudize yo kasente, omubanja yo kobo mlesa agende na gara ali. Kuba, ebyo vyo nambi geze zako, nene meleva. Ebi achi. Ubyo kuziba anja, ubyo kwa gara mpeyo, kwa ntande musente nyingi, mimi wena musanga mwaga na mauli le mumanyi wa mwari mwala bao
era bwe twatandika okukola bye twakola achievements mwaziraba bulungi nnyo era ne concert engeri gye twagitambuza n'okugivuga bulungi nnyo mwakiraba nenga obuzibu obwasinga okuba dishonesty era ne concert bwe yalinga ayogeranga agamba yeetegese kibalinda okubuuza omusajja yeetegeka naye nga twetegeka kangambe namutegeka sinatwetegeka kuba fans zaali zange tufuna abasajja abalina obumanyirivu mu kintu ekyo ne tufuna angle management n'atuyambako ne tufuna manager cox n'atuyambako ne tufuna bajero mukakande ne batuyambako ku bya social media marketing waliyo ekibuuzo ekirala I'm going to go to the house. Kama mulungi ekyama banja we kiri naye ku ssente ze twafuna okuva ku mulyango nasobola osasulako ssente zebali bamanja ez'ennyumba amabanja ageninga geninawo ge gasente zaba mu kampani y'essimu aga omusolo kuba omusolo baguteeka ku nze I'm going to go to the bank. Era n'ekimu ku nsonga ezinzigyeyo nina omwami omu gwe twakola naye contract alina bwe yatuyambako nga tulina bwe tulina okumusasula nga concert ewedde twalina okubaako bye bwe tumuyimbira etubone kukwatagana n'omuyimbi amuyimbire n'agaana n'ansuubiza okukola ki okunsuubinga naye era ne munnyonnyola mu buntu waliwo n'ebintu ebirala bye mbadde nfunan'abantu baŋŋamba ebintu bingi sijja kwatuukiriza mannya g'abantu onansonyiwa so mu bufunze ennyimba ze zalina nga yemwe temulina kyemuyinza kuzoogerako oba temulinako rights zonna zonna enkolagana yaffe muzikiwe tetumiinako rights zonna kati abantu public olimu gigamba gwe neffeffe tebaddamu okukukubira nebiri abadde bamubanja shosikya nze ng'omuntu bosi nga kiri pasono ne bwe kiba business wise tetukyalinawo connection wabawo akyabanja owokubanja amumanye kubanza benakolagana nabo bonna nabasasula oba mumbeera ki oba mumbeera ki skuplama bakusaini tesijja kugamba nti ngaze brand tebalina brand yonna gye nnumba oba gye nkiikiriskuplama naye obuzibu bw'olina buliwo jjojjira mu buzibu wagende wane wajjo sede yatwala mukazi oze n'offeffe ate yakiba ensonga yajjojjo esagala nyojjoogira kuba sagala mu amasanyalaze buleke yeebakeaeeaaomukaziekyamukubira ebyamakazi bye tuzze okwogerako ezensonga z'amaka olwo polisi ebezikwasaganya era omusango gwa jostede nagutekeaulopaekikulopyaomusangomukazinjaguoaaneda bagenza okulaba nga weitiyo yenkala ne okugjawo feef nebateekawo skuplama kitegeeza bagenza okulaba nga gwe weitiyo ne feef muli kulevo yenu inondongo yaddala naawe ebiseera ebisinga omuntu abeera mu offisi nebamuteekawo omulala tekitegeeza nti abadde yabadde tamani abasi omusingako no tekitegeeza nti oluusi omusinga naye wabeerawo enkyukakyuka muli bizinesi toyinza okuzaawa omunafu naye omusobola omusobola ekiro kijjaawe ekyali wange wakabi muyimbi wange naye tugenda ajja kiwulira ne maliso ne mwamubyeyo wuuno mani naye wali gaani iani oli producer naye tukulaba wano gwegenda okukola ennyimba za lama oba nawe olina ebikuluma
Scoop is one polite guy. It was a chance to get a call on your keyboard. If you money keyboard, why keyboard a personality and go inside the Mukakam? One, two. China, you are creating a travel and never feel bad dog by the Tomuli and Akolaji. Now, the attendant scoop, the guy go, which is a rubber by you get it. Try to make Muchi. Near some as a favorite, the scoop yet sure deal again. I could be out to the group. As a moment, I get up to support you again. Now, what pull you over, I'll push 100%. Njia kuzi kuvanga msamizi sina kuweza kumuntu icho ni dachiko na ye soga za fefe by the way echo kanzo ni kwa kwa mungu soga fefe abayimbi nadala abayimbi wala abana bali wakule nyo wano kiba ina ambeleza cheo nzi kito batuli wala mamaiji mbiyo mbiyo wate mchigende ni tola mivyo ti manager agenza natura kwa wesu ndeku ni bano angira agira bano bantete nkanya mshigi hiko seriously Baba get another seven, I don't know of people. Pay for it then. Keep to now, whatever, I don't care. Oh no, keep it in the damn song, eh? Then I must see the kids and I'm managing your faith in South Africa. Then you come on it too, and come take a book. Name man, I know the way man, we came with Namquano going, said the Zafina business in Gay, you get personal, no young woman, and I give you a sound called a We shake it. Ekituleta na furuso gamba katukole no muntu ngono eh gamba ya nanyiga ndoze biwundu you know kuba tarekana no be no musajja you can't even pronounce a company ekutadde mu millions omutasinge nyumba you can't even say kitukoze chivu ne gundi abayimbi banaye muri bambo seriously to be sincere you can't even omuntu akute nyumba yakatisinga chaina backup plan abalese ndasula ku rusoto wote gele So kakati nzibia fefe nga ye, I'm personal with him. Kuvanze, muvanja no muvanja ye vitu yange vinji. Studio ya jipa. Hii, nzipulia nga mandoza, tulimea mebea pufuzi ya which, oh, guy na muvuga ni mtu wale guru, matu wa send. Hii. Hii, guli mbalo guru, tolu manjo ni mbalo guru. Hii. Hii, ya, walopi de contents ni mvuga, ni vitu wajayo send, ye ni manja yeba agula mamoto ka alafu. You know? Guwa mtu wale guru. Ni muazike yu mabia ngangende South Africa, ya bini saba sabi mukaka. Uye nafuga na mafuta gago kubete mejensi lopi muletila emuninu wazu la kaziku. Guru maina yosho? Tetu waina yosho batu ita salimu salenga agaro ni baro gune tulukola ni batu wa majia. Na agari ya buomu. Kiza ya lia? Sasa manyanenga waweza sende kwa kama tetu wali mwenye. Tujaguza nye vijaguzo vya alivinji. Yali project. Lele wetu wama vijaguzo msanja ita hoti yanda. Guru yali project. Over dot here. Dinewa iba atuse. At least kana katono kaa kulaga mkusoka eh. Ugama ama ini. Sebo guy nige mfebe. Daku watana masimo sebo yugula. Sente mekaze wa. I don't. Message ya jatwali mnyonyo. Na ajaguzo mtesu wa kulaga message ndi wezi ti. Ya bank. Ya bank of course. Yeah. Na yetu ajaguzo unujaguza. Remember that day. Kwa hivyo anji. Never put a motor, got on to Bomba, but never get a guau at a China motor. Never about in the same Takweka Chemani. He chugged to Rao, Jacuza, Baba Haji now, Nepuladi, Pakanaka, the Silamas, and Namukula Karanka officer when I'm coming. Mumbo is as he ever paid the studio, calling a couple percentage. Not only that, Namu, you might be young. Ngazili South Africa siri kwa sabili wakabi kwa ziji Mwimbaro kudu ya msasula Tia sasula Tia sasula kwa studio fefe wano Ya David Sitaya mbuzi wali na riziki yani But I've been Kwa tu wapaka studio fefe now been helping him like a brother you know Na ye Wama hindi mbuzi alaba ato msungu Kaniza msungu kweni na buva kuhono mganda wano Kwa na mbuzi hindi kiliza Nga bakale singana mwere kanavi Kwa ina company zenda Company jaino jule vyekoli Niha, na muka kama ule ulimi na ule ulimi kumutima ye Nunga astani yanko zisa nika kama sajia wange Sene zine zipa Mai
Okay, so a single book on the other night, we made a roof man in blood. The one who saw the wound to Yabong, and I hope as okay, the Kenson and Oregi. The studio, really. Is that in a little way of calling you, but my baby, but now. Oh, my name is it? I don't know what you're doing. My uncle comes in here and Jabuzate is very strong. It's okay. Katinzo Okola na ye. First of all, suka na intriga celebrity kwa bicha to kola ngapula to gai mukwano guani. Mwende ganizi. Nienda kuteka o maisha ido kuteka sina mkono. Nienda kau choneti gongo. Msegi. Chibode. Amaze nienda kukole music. Kuya kani yawa kwa open. Toje na sendi. Katika loka kwa nanga simi kwa kule dechi. Bwerere. Omo frase gamba iweri ni wangi tumuja na sendo makibo weri ni atusobele to fefe fefe ndi bibi ali ya se twa twa kufuna yeneno bya weri kati how kong sure are you nti munaye to tu ketwanix na ino gamba ndi omusajja ate munaye abadde bwati yefu era kudira mu kugambe naka nchenjo kete ne gamba ndi ye muntu akulagira wo nti a b c tutambule wetu sikubula mai mu gamba ndi mwana blood sija kuswanze ngenzi niko muntu mamu to kusira gamba actually bulunji Nebe natu inabiku wa samu kama alali, mnyasi mungu ya sababu wanga, ulunakula polisose, tosola jaji inga mtu kwa kata andikana ye ulunakula polisose wapato soa laba asobiye, nabilu njibi neka tusabe mkama atukule mbele mulugendo ulunetandise ulunakula ayo, sanga tujia kuta mtu wa hito ulunakula lalanga tugeenda kukuku mkonsat, ya tugeenda jahaza uofunye manager, maboyi huo, amabide kuchidoto huwa gove ebabika wenda wana haba kwa itorote Baboy, you are inviting Colonel Boy, and I will go by them Colonel. I go away. Young man. Okay, manager, she was the contract here, Bangachi. Contract reconciliation. Manager to get a contract. I got signing. What's in your Banji wa manji nyonga rude mwenye na skire na enja galo kufabuza maasuze mutia muli mutia ya tumasa zeke aburugana mkama ya zile Amine nene. Amanya Ian Pro and the beat baba singo manga. Poli poli poli. Yeah, tuzo wano konsola za kibo establishment. Nga company ya fe na class problem. Okay. Oyo tumubuke. Tude bali be yandule. Amanya nze manager kibo director kibo establishment. Okay. Amanya manager ya ni okuba kibo establishment. Awo kati gena kusaba muzindalo guddeyo maneme yaka munana neno sigalango ekyalwana weka weka ato muntu ngawo manyi kati sijja kogera nnyo ku fefe kwa mfano gwange nnyo atandese azigudde na maso na leta
kati zichinali neta gambula mbwensi kutula ko bwenti ne njagala banda mawuli yomwe namba DNFF mwani munda vego nga tunde wane ku press conference sasubira kutula wa nenga nze nali backup we ku show iyo nayo na bangi banda banga newo bangu suti ya white nene mara ne fuka black esawa zi yeno muga ya fuka black sanga na kulinda ne si kirungi kibinyo kwesiga ekizigo ngate wesize oyiro owesize ki oyiro wesize kizigo nenga oyiro so ensonga zino njagala zibere nze njagadde nzije wano nzije ne kifananye eri abaana abo bonna bonna abaagala okwerekera abayimbi oba abaagala okugoberera abayimbi nze malisene ndi mu buufu nze n'abakyali bange mu ghetto banno ne baŋŋamba naye mmaali storage so emba afunye omuntu nga maneja kibo era omulundi ogwasooka fefe yagoba alafu nange yangoberako omulundi ogwokubiri yazzeemu ogoba kibo nange yakoze eki kati kitegeeza nti ye kale sijja naye mbeeshoni ye ndiye kiri kiba kiwedde anti saagala oddemu onnoonye mulundi gwakusatu nze ndi musajja ndi mukuzaala abaana bange abaana tebasoma ninayo omwana ng'omu obolovu ogu omu naye tasoma okitegeera nzima mpita kyali waffe bwezi ntambulira kusala amalungi enfuufu enkuba buli lunaku mwana okitegeera kati saagala mbeere mu dduka nemera okutuka okgenda ku shoti alafa nanyamba nga tasobola kunteekayo magiki taaki wali nga tajja kunteekayo njagala nyimirire bwerufu bannange mu nyambe mwe sapootinge bwe mba neegasa nono omusajja wanasobola okunsindikako nze maliso ne sendakisa sente nnyingi neetagisa kuŋŋamba nti katugenda wano ya nja kutuukawo mikwano gyange mingi abali mu industry bajja kunyambako ate ng'ennyimba nazimba dda nze ono omusajja ono ento nze namutwalira ne feefe ne mugamba naka studio wali emmanga ekasubi ne tugenda oyite yiteyokko oluyimba lwa story lwansala nnyo okitegeera mwana nti nange nali mmanyi nti kyaliwa naye ne ku sho ekyannuma ne ku sho tetwaluyimba nga ne puroguramu lwalimu tetwagimba ne vidiyo emyaka munaana kyaliwo obeera otya mwana nze kinnuma ddala muleke nammwe abayimbi muliimba tesigenda kuweereza myaka 20 bo lwaliko naye tetwaluyimba nkugambye ebyo byenda bireke yibula mukwano gw'omusoosa abazaali yimba ennyimba 12 malisa nomugayo ku lukumi okutwaliza ewamu abadde takuwaamu ampamu waneetagisa ng'alabika neetaaga abadde akkuba olukokola naye ndi wa mukisa nnyo okuba nti bano abantu balaba bonna baagoba nze nasavinga n'ennamba ya kibo mu ssimu ye ekyo kyogera mu mazima ga katonda tiyagaana nze naleeta maneja kibo nga bwe yagiwagira nze maneja kibo ne mukuba ekikopo ne mugamba naye omusajja ono maneja kibo nze nesavinga essimu era okubuulo ebatandikakola ki ne muganda wange ono yanto naye titugenda tunuliya nnyo ebyawa tudde mu maaso banamawulire mutusapootinge mutulaba naffe tubadde nnyo ku bbala mutusaasire tetulina kye tulina sigenda nze kudda Masaka aba midiya naffe tukulinfufe genda tukuba ate nga tulina ensonga bakyali baffe bangi abali omu ghetto kale kyandibadde nandiyogedde ekigambo kino mwandiiso nnye naye maneja abaddesaba nga kakireke kyandibadde sikubulama nkusaba ekintu kimu muganda wange olaba omusajja yakutaddemu sente nze akutaddemu nze ngenda beera mabegawo wano naye jjukira nnyo ba ghetto youth akujje ku nfuufu jjukira nnyo ddeyokko wansi eyo abazaali genda okyaliyo ku malwaliro abantu enjala baluma abantu balwadde malwaliro tebalina muntu agenda kubalaba naye lwansonga ati ate ffe abatunula mu kamera tetusobola genda kuweerawo kwabo maaso gaabo bantu okitegeera kiro ya sukaali sikukulama ne bwekiriba kinkwe gayine tuweerabiranga muganda wange nze bye byange byokka byokka banaye tulandaze nnyo munaksonyiwa nga watubeererawo ensonga ya jjojo enadde nga yiwa amasanyalaze naye kanjogereko oluyimbolo omusajja yamala olutwala mukyala nga yanteeka mu mbeera embi
ngenda mu depression stool fumana when abalo ba mu depression nagenda mu studio oliimba nakola olimba lebaita naterera nali sitegeeza nti tenti nina sente nyingi enalimba zoterera mentali kubana mala nenzikiriza nti nenzijukira gye nvudde kuba nze nvudde ku bbala badde musizi wa njala mbayeko mwana nazalibwa mizinga byekalanga leero. So I am a man. Twali tukwatagana nga tukumagana nga balungu era twaine ebiroto wadde wayangu wosala omusango bwe nakwagala nakwemalirayo nga n'akatono ke nnina musawo nkubalirako wandabaziro gwe nundekawo kitaletera labu yafa okusanawo ganakaba nasinda waneka mu bulumi Bro, bro. I'm not sure if you're going to be able to do that.